Mutabani w'omugenzi Sheikh Musatafa Bahinga ategeeza kkooti engeri kitaawe gyeyalumbibwamu abazigwa baamukuba amasasi mu mmotoka ye Bwebajja ku muzigiti. Ono agamba nti ku lunaku olwo yalina baganda be abalala abato babiri. Ono nga myaka 18 era nga muyizi mu ssomero erimu mu Kampala, yemujulizi owomukaaga, musango abantu 14 mu bavunaanibwa okuteeka olukwe mwe batya abakulembeze b'obusiraamu ssaako okuteeka obulamu bw'abalala mu katyabaga. Ono ategeeza kkooti nti nga 28 December 2014 ku ssaawa 1:15 ez'akawungeezi yali muzikite Bwebajja ng'asaala n'awulira ebibwatukwa kyalowooza nti oboolyawo kyali kivudde ku masannyalaze. Agamba nti badduka ebweru okulaba bwe gubadde n'asanga nga kitaawe ataawa mu mmotoka mwe bali bamukubidde amasasi. I found him lying unconscious with a bullet shots and was bleeding seriously. Agamba nti bwe yamuyolayola n'abanga eddengulu yategeeza nga Kamoga yali amusse nga wano bali bamutwala mu ddwaliro Namulundu erisanga bwe Bwebajja ng'eno gye baamujja okumutwala mu ddwaliro Mulago era nga mu ambyulensi mwe bali bamutwalira mu yasiza omukka gw'enkomerero. Kamoga onzise. Sheikh Kamoga y'omu ku bantu 14 abavunaanibwa okutta Sheikh Musatafa Bahinga ne Sheikh Hassan Kirya ku nnaku ez'enjawulo. Omuvubuka ono era ategeeza kkooti ng'emisana kitaawe bwe yamuvuga ne baganda babiri n'amutwala ewandeega ku muzikiti mu ddarasa ng'eno gye basanga omugenzi Sheikh Hassan Kirya n'amyuka Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibaate. Kkooti era gitegeezezza nti Sheikh Kamoga si mupya gy'ali kubanga yali amusinkanyeeko era ng'asobodde okumulondobamu mu kkooti. Is that the person? The Kamoga Union? He is. Bwabuziddwa oludda oluwaabi obanga alina obukubagano bwonna bw'amaanyi obwaliwo wakati wa kitaawe ne Sheikh Kamoga ategeeza nga batakimanyiiko kubanga bano bali bakozeeko bombi.